Vi nyongedde okubanga mbalamusaako nnyo olunaku olwaleero era nsaba mukkiriza obudde buno twagala kwolekera eggwanga erimanyiddwa nga mukwano gwange erya Afghanistan tumale okubanga twenyumiriza mu mbeera bwetyo mukwano nga bwetambula katugende katulumbe bwetukyali mukwano gwange mukutu gwa 17 katonyeze mwenda Pala FM okula lya muntu wa bulijjo. Nsaba okkirize nga bwe nkugambye tumale okuddayoko mu ggwanga erya Afghanistan aye tumale okubanga twetegereza mukwano gwange ebyo ebiriyo obudde obufaananako nga buno biyinza okubanga si bye byangu ennyo ekiri awo naye ate era mu mbeera yonna tusaanidde okubanga twolekera tubeere nga waaka mukwano gwange tumufuna bulungi nnyo. N'olwekyo nga mu kaseera kano twolekedde eggwanga erya Afghanistan nsaba okkirize tumale okubanga tugendako mu banka enkulu ey'eggwanga lino. Ebigudde ku banka enkulu ey'eggwanga lino mukwano gwange si byangu kubanga abadde akolanga gavana owa banka enkulu ye amaze okubanga bw'atya adduse n'aba gavumenti y'abatalibani kati abakutte ekintu eky'eggwanga erya Afghanistan bagenze okutegeera nti omusajja yamazeemu dda ng'ekyamazima akadde kagenderedde nti abasajja bakulu bano ba Ahunduzada kati abakutte ekintu mu ggwanga lya Afghanistan munnange obwedda bagezezaako okutunuulira kati ebitongole ebiyimirizawo gavumenti ne batandika okubanga batunuulira banka enkulu ey'eggwanga gavana nga bamwetaaga ajje basooke babeeko bye bamwebuuzaako abannyonnyole sitatus eyimiridde etya tutandikidde ludda wa baani abatubanja tumanja baani n'ebiringa ebyo bagenda okuba akasimu aka gavana owa banka enkulu nga kakyayitamu mugende mu maka ge nga maka aga gavana owa banka enkulu ekyamazima nga taliyo kati oluvannyuma ennyo wakati mugenda mu maaso n'okubanga bakola okunoonyereza nekiryoka kizuuka nti ku lunaku olw'essande ng'amawulire gatandise okugenda mu maaso n'okuba nti gatambula nga gwoleka nti abasajja abataliban eggwanga bamaze okugenda mu maaso n'okuba nga balikutte ono gavana akawungeeza ak'olunaku olw'essande bw'atyo ye bwe yabinnyikira mu nsuwa n'agamba ekyamazima wano wasaana muluge era bw'atyo batugamba akolagana n'ababedde abalala ababedde mu magye ag'eggwanga erya Afghanistan eribadde likulemberwa omusajja mukulu amanyiddwa nga Ashraf Ghani era bano be basobodde okubanga bamuteekerateekera ennyonyi ennyonyi eno kiddamu nti yakinnamagye bamala okumuteekerateekera ennyonyi eno ne bamugamba nti mukama waffe ennyonyi eri wano ekulinze osobole okubanga bw'otyo ogenda olw'okuba nti kabadde kaseera kazibu nnyo kabadde kaseera kakanayo kyani kwagamba kabadde akaseera nga teweetaaga kubaako ky'olinda kyonna bano abaateeseteese ennyonyi bo olwamaze okukakasa nti ennyonyi omukulu wetumugambye yiino weeri bo munnange ne badduka ekibambulira kubanga jjukira nti bonna ababadde mu gavumenti ya Ashraf Ghani babadde n'obweraliikirivu bw'amaanyi balina okutya mitima bagamba abasajja bwe banaatukwatako bagenda tukola batya tebagenda tuvunaana tebagenda kubanga batutta n'ebirala ebiringa ebyo kiviiriddeko bangi ne ku bannamagye bajenerali bakkana okutya nga balinganga abalowooza nti omutaliban ajja bavunaana ng'abalanga lwaki mwakulembera mutukuba lwaki mubadde mutuzoganya n'ebiringa ebyo kati bano kyekugambye nti olwategesa ennyonyi y'omukulu gavana wa banka enkulu ey'eggwanga erya Afghanistan gy'agenda okulinnya asobole okubanga bw'atyo munnanga adduka bo ne beeryawo ne bagenda getufuna okuva mu Afghanistan galaga nti gavana ono bwe yazze n'alinnya ennyonyi eno by the way etambuza supply z'ekinnamagye si chopa kugamba nti yabadde helicopter kuba helicopter egendamu abantu batono naye twogera ku nnyonyi ez'amagye zirugogoma mw'osobola okubanga bw'otyo otikka zitanka otikka biki n'ebiringa ebyo gavana gye bamuteekeddeteekedde naye batugamba gavana nga ye amala okuyingira yagobereddwako abalala 300 ntegeeza 300 bannansi ba Afghanistan abalala bano ye gavana mwennyini oluvannyuma kubanga bw'amaze otegeera ekifa e Kabul nti abasajja abataliban bagenda mu maaso n'okubanga bamunoonya asinzidde gye yaddukidde gy'ataasanguza n'agenda ku Twitter n'asindika meseji n'agamba nabadde sisobola kubanga nkyebeera era ye mwennyini n'agamba nti naye sadduse wabula kuno kubadde kutaasa bulamu nga buli omu tayinza kutegeera ki ekigenda okubanga kigoberera
governor batugamba nti yabadde tasubira nti je bamutekedde tekedde nnyonyi aina n'abakungu abalala bagenda okusangayo. Governor yalutuvira ku ntono agamba bwe yatuuse eno gye yagenze okusanga ennyonyi yasanzeyo n'abakungu abalala nga bangi ababadde mu government eya Ashraf Ghani. Bana abakungu abangi nga bayina ne famire zaabwe katugeze nti gundi abadde permanent secretary nga ayina mukyala we ssaako n'obwana bwe nga busatu na bano ono governor atugamba yabasanzeeyo gye beekukumye nabo nga balindiridde okubanga munnange balinnya endeege. Era oluvannyuma lwa kino abakulu batugamba nti governor olwamulabye nga yolekedde ennyonyi ne bana abakungu abalala bangi nabo ne basitukiramu nga yatago ogw'ekyayi ne bagamba nti munnange ate akati olindabide ne bagenda ne balinnya ennyonyi. Kati governor abukadde mu nnyonyi ne bana abalala 300 babukadde mu nnyonyi naye okimanyi nti kyatutte ebbanga ennyonyi eyo ng'eremedde awo. Era nga buli omu atandise emitima okubanga kugamba gibakubagana entegetege zibafamba buli omu watudde nga awulira wokya wabuguma nga entabo yavudde ku ki wallahi ennyonyi gye baalinnye terimu pairoti terimu mafuta kwegamba ye drama eyabadde ku nnyonyi eno. Era abakungu bano bali mu nnyonyi oli yabadde nga ze olwo oluvannyuma lwokubakuba ku busimu BCD ani ate agenda otuyamba okutujja wano ne bamufuna pilot agenda okubavuga. Kati pilot yabakuba akaama n'abagamba nti ekyamazima ennyonyi temuli mafuta. Njagala okuba kafaananyi yeggwe ogezaako okwagala okuba ng'otoloka kutaasa bulamu bwo ogezaako okutoloka olabe nga lwakiri osimattuka engalo z'abasajja bataliban endeega olugiyingidde n'ogamba ewu nosa n'ekikowe olugiyingidde pilot talabika pilot oluvannyuma ne musobola omufuna bw'atuuse n'abakuba ebirango temuli mafuta ng'ate walina okuva amafuta yeri ku kisaawe eky'ennyonyi ate ng'abataliban batandise okisemberera kaakati ojje n'ebidomola ebyokutwaliramu amafuta otunnyonnyole nti ogatwala ludda wa ngezaako okukulaga okusoomozebwa okw'amaanyi okwabaddewo. Era kati governor ono ssaako n'ababede banne bangi batuuse n'okugenda maaso n'okubanga balubuuza nti oba bali naddala ababede mu magye benkugambye abaatekeddetekedde governor ono entambula ennyonnyonyi oba be batu just batuteze kamodi batuteze kategwo gwate sebe ennyonyi etalina pilot etaliimu mafuta bijja bitya munnange. Governor kigambibwa ye mwennyini wakati mu kutya okw'amaanyi n'agenda mu maaso n'okubanga ayogerezeganye n'omusajja ono gwe tuyise pilot gwe baafunye agenda okubuusa endeege basobole okubanga basomoka eggwanga erya Afghanistan. Ono kati governor amutegeeza nti buli kimu kye weetaaga gwe kimanye nti obulamu bwo bumaze okubanga buteredde okuva olwaleero sala amagezi gonna funa amafuta funa amafuta twagala kuva wano munnange batugamba pilot ono gwe tuyise pilot gwe baafunye kigambibwa si yabadde pilot w'ennyonyi eno ennyonyi ey'ekinnamagye evugibwa bannamagye naye ono pilot si munnamagye kitegeeza baafunye gwe baafunye ng'ategeera ebyennyonyi najja abeere nga bw'ati abataasa yagerengetanyiza n'asobola okugenda mu maaso n'okubanga bw'ati afuna amafuta amafuta gano ne bagateekamu endege n'esituka n'etwala abakungu yabatutte mu nsi ki ekyo tombuuza kubanga tunabagenda mu maaso n'okubanga tukitegeera. Era nkugambye ne governor gy'asinzidde okubanga asindika message zino kuta ate tunaba naye okubanga atutegeera wa gy'asinzidde. Government ey'abataliban eri mu bukulembeze bwa Afghanistan olwaleero nga basinzira mu kibuga Kabul bagambye olw'embeera kati eriwo olunaku olwaleero era nga bwe twategedde nti wakyaliwo n'abalala ababadde mu gavumenti ya Ashraf Ghani abateekateeka okwagala okudduka eggwanga twagala okubanga tubategeeza mu butongole tewali bwetaavu bwonna bwakubanga mudduka eggwanga. Abataliban balangiridde ekimanyiddwa nga Amnesty nti oba wakola mazambi genkana gatya ekyamazima tulangiridde Amnesty kibayite ekisonyiwo okuggyako ng'amazambi ge wakola geekuusa ku ky'okutugumbula obulamu bw'abannansi ba Afghanistan watulugunya obulamu bw'abannansi ba Afghanistan bwe kibanga bannansi ba Afghanistan be bakulinako emisango gye bakuvunaana ekyo bajja kugenda maaso n'okubanga bakikola naye bino ebisigadde tugenda kubanga byonna atwefudde ababyerabidde tetwagala kutondawo mbeera ate yabweraliikirivu twagala nammwe tubeere nammwe mu kuzimba gavumenti empya egenda okubanga bwekyo munnange egoberera ekyo n'olugenze maaso n'okubanga bakiyisizza abasajja bano mukwano gwange Taliban akisanyusizza bangi
era ne bagamba nti bwe kibanga gwe mugendo gwe bagenda okubanga batambula nagwo olubannansi bw'eggwanga eri Afghanistan emitima gijja kubaddamu bategeere nti newankubadde be batalebani abaatukanka buli emyaka mukaaga egyasooka 96 paka 2001 ne batufuga mu ngeri gye baalimu visit time kiyinza okubeeramu ekyenjawulo kubanga mu biseera ebyo mutalebani yali talina kisa kugamba tayagala bya kurizoninga bwe kiba nti kizze wabbye ssente z'omusolo genda ssente ziwabbye zenkanamu mukono oba mikono gyombi nga giggibwako oba nga guggibwako bwe kiba nga bapimye ne balaba nti emisembi zeyabbye zino zijjamu emikono gyombi naye n'ebirala nga bagamba n'okugulu tukutwale nti mu biseera ebyo omusajja omutalebani bw'atalamulanga kati webalabye nga kituufu waliwo abamu ku babede mu gavumenti ya Afghanistan ebaddeko naye ngate omusajja omutalebani amaze okuba ng'ayisizza amnesty bagambye ono si ye mutalebani w'ebiseera birigo twali tumanyi ono ateekeddwa okuba nga mutalebani nkola mpya n'olwekyo kino nekiwa obaoliawo essuubi mu mitima egy'abamu ku abo ababedde ababadde basuubira okudduka eggwanga erya Afghanistan ne bamanya ntuyinza okugenda maaso n'okuba nga tufuna akalembereza abasajja ekiwandiiko kye bafulumizza abatalebani bagambye a general amnesty has been declared for all, so you should start your routine life with full confidence. Twagala obategeeza basebo ne bannyabo ekisonyiwo ku mwenna tumaze okuba nga tukirangiridde buli yenna abadde n'omulimu gwakola please get back to work mugende ku mirimu gyammwe mukole bw'oba obadde okola mu ofiisi ya saaba minisita teriyo n'omu agenda kuddamu kubuuza bya ttemangalo mugende mukole bw'oba ng'obadde okola mu ofiisi eyaani tewali yenna agenda okuddamu okubanga bw'ati abazoganya bwe zibanga kale zanzige zaagenda mumugende mukole no problem bwe zibanga kale katugeze eza covid relief 10,000 waliwo ate simanyi abazifuna emirundi egisukka mu 10 nammwe tetugenda bafaako mudde ku mirimu mukole oye musajja omutaleban bw'ati bw'agenze maaso n'okubanga ayisa munnange ekisonyiwo eri abakungu aba gavumenti ey'eggwanga eryo bonna abadde bafunye okutya okw'amaanyi bwe badde nno bwe bityo si buli omu nti yamaze okugenda maaso n'okubanga ayaniriza abatalebaan era si buli omu nti akyali mu mbeera yakusooka kwetegereza abatalebaan gavumenti ya Imran Khan ono akulembera eggwanga lya Pakistan yatubuulidde tukyetegereza ebitambula ku gurawundi munda mu kibuga Kabul era agambye enkolagana yaffe ne gavumenti empya mu Afghanistan egenda kusinziira ku neeyisa yaabwe egenda kusinziira ku mbeera bw'egenda okutondebwawo mu ggwanga erya Afghanistan kakati bwe kinaabanga enneeyisa yaabwe n'embeera gye batonzeewo nga yeeyo ddala esaanidde ffe nga Pakistan tetulina buzibu bwonna n'eggwanga erimanyiddwa ng'erya Afghanistan newankubadde nga bw'atyo Imran Khan eggwanga lya Pakistan bw'ayogedde ng'agezaako okulaga nti obaoliawo Pakistan yanjawulo nnyo ku batalebaan nti Pakistan teyina kakwata konna na batalebaan munnange ebyo wabyogedde naye ate ba abazungu babiraba bulala era nakati okutya kukyali kw'amaanyi ddala nga batugamba batya nti Pakistan ng'eggwanga by the way ne ssente yaabwe yamaze dda okunaabuuka ssente y'eggwanga erya Pakistan yasse dda ng'eyeeno mu Afghanistan naye bwe yasse ssente yaabwe mu Afghanistan bagiyita Afghani kati ssente ya Afghanistan oluvannyuma lwa gavana wa banka enkulu okudduka nga bwe nkulaze ssente yanaabuuse kati ne mu Pakistan bwe guli era nga ba investors bangi abali mu ggwanga erya Pakistan bagamba katusabe ne tetumanyi kiddako kubanga tutegeddeko nti waliwo abatandise okukola okunoonyereza nga bagamba Pakistan yabadde nnyo mabega w'abatalebaan okubawa sapooti yonna okulaba nga badda ku butaka mu nsi yaabwe eya Afghanistan basobole okukuba emmundu n'okuwamba bawambe ekyo gavumenti ya Imran Khan tennabagenda maaso n'okubanga bweti ekikkiriza yadde okukigaana mu bufunze tebanna bakola statement yonna okuva mu ggwanga erya Pakistan ekkiriza oba okuwakanya bino byonna kati bwe gutyo bwe gukyali nga bagamba Imran Khan akulembera Pakistan bw'avaayo n'agamba nti agenda kusooka tunuulira enneeyisa y'abatalebaan alebe butya bw'anaakolagana nabo bangi ku bazungu bagamba aguma kwekansaamu Imran Khan abo abaana gw'obaleze obawadde sapooti yonna era byonna tubimanyi n'ebirala bingi naye mbadde nkyagezaako okubanga nkulaga waliwo abafuddeyo okugenda mu maaso n'okubanga mu kaseera kano babonereza abatalebaan amawanga teganaba kuwulirwa nti ffe tukutudde wankolagana na Afghanistan no naye waliwo ebitongole ebitandise okuvaayo byonna bimenya enkolagana n'abasa oba ne gavumenti ya Afghanistan okusingira ddala bwe twogera gavumenti ya Afghanistan twogera ku basajja abatalebaan
abafudde ne babonereza abasajja batalebani munange be basajja bazuka baga Facebook mazo kubanga bwetu yedde Facebook yerayiridde tegenda kuddamu ku Facebook okubanga bakkiriza post sizonna ezigezaako okuwanika batalebani gwe bw'oba otadde posting ewanawana batalebani ate bagenda kuddamu kubanga bagikkiriza obooli obwo obanga osinzira Uganda kiyinza okubanga kisoboka naye ate abo naddala abali mu ggwanga eri Afghanistan aba Facebook batubulidde nti batonzewo ttiimu namba ttiimu eri mu Afghanistan ne wabweru wa Afghanistan buli kaseera bali ku mutimbagano ogezaako okulondoola okulaba posts ezigenda ku mutimbagano eziwanikiddwayo bwe ziba nga zakuwanika batalebani bwe ziba nga zakusiima batalebani Facebook egambye nedda tetugenda kikola tetwagala kibayita mutalabani tetwagalirako ddala aba ba Facebook bati bagenze maso nokubanga mukwano gwange bategeezezza era ne bagamba nti platform zonna ezezirubiridde okubanga ziraga support kubanga oyinza okuba nga toli mukuwanawana post yo nga towanawana batalebani naye ate ng'obuulyawo oyina support yonna gyowa batalebani ne bw'oba otaddeyo posting egamba nti you're welcome ekyo bali kati technical team aba Facebook gye batadde omudamu ggwanga eri Afghanistan batugambye nti eyo naye bagenda kubanga bagiwanulayo so Facebook bwetu bwegenze maaso nokubanga mukwano gwange etubuliddeko ne bagamba nti batandise okubanga bamonitoringa naddala embeera yonna nga bw'efaanana mu ggwanga eryo era ekyo kyandibanga kituufu kubanga n'abali ku ground mudamu ggwanga eri Afghanistan batubuliddeko nti kati abatalebani nabo bwe kibanga waliwo communication yonna gye bakola eya social media kati mwana wange bakosa Facebook, bakosa WhatsApp, bakosa YouTube. Yadde Facebook ate evuddeyo mu ngeri ya mpalaniraako n'esaba nti twandibadde tusaba n'emikutu emirala katugeze WhatsApp, katugeze Twitter, katugeze tino YouTube. Mwenna mwandibadde musibira ekikookolo abasajja ababamanyiddwa nga munnanga batalebani. So kati yo Facebook bwetu bwekikoze n'egamba ffe katutandike naddala enteekateeka ey'okubanga tulabutya omusajja omutalebani bwe tugenda okubanga tumunyigiriza mu mbeera yonna. Obutuukidde nno munnanga olunaku olwokubiri nga ekisaawe ekikulu ekyennyonyi mu kibuga Kabul bazzeemu ne bagenda mu maaso n'okubanga bakiggula. Ajjukira nti olunaku olwajjo nnakulazeeko nga ekisaawe kino abasajja abatalebani akaseera kaatuuse ne basooka ne bakiggala naye nga baatugambye nti tugenda kukiggala okumala essaawa nga bbiri zokka yadde oluvannyuma obudde bweyongeddeko kino nga baakikoze olwokugezaako okwagala okubanga bakontrolinga naddala abantu bano ababadde beeyiwa ku kisaawe baatuuse okubanga baggula emiryango egikuyingiza mu kisaawe abantu ne batandika okubanga babuuka ekikomera kugamba bugwe w'ekisaawe kino ne batuuka abantu okumulinnya kyokka muwanvu aliko sengenge naye nga abasajja bakulaga lwakiri katuyite mmannyo g'empisi okwabulira Afghanistan naye nga tetusigadde mu mikono gy'abasajja abatalebani omutalebani ensi ekyagenda mu maaso n'okubanga emutunuulira nnyo okulaba otya bw'agenda okubanga bweyisamu mateeka ki ge bagenda okubanga baleeta mateeka ki ge bagenda okubanga batambulirako nga bakulembera eggwanga lino erimanyiddwa nga eri Afghanistan kino kijja jjukira oluvannyuma olugenda mu maaso n'okubanga buli omu yatidde nnyo naddala abajjukira emyaka mukaaga egy'obukulembeze obw'abatalebani abasajja abatakkirizanga kulaba ttivi abatakkirizanga kuwuliriza rediyo rediyo bwe yabangayo yabanga rediyo ya gavumenti ya Afghanistan era nga bapresenters omala kuyita mu mikono egy'okubuulirirwa siyasa ow'abasajja bennyini abatalebani kale nga rediyo ekyamazima yateekangako kulaani nga basomesa hadisi z'omubaka nga bajja n'amawulire ne bagatuwa naye ng'okugamba nti bakonekitinge obulamu ensi nga bw'efaanana yonna nga tebasobola kubanga bakikkiriza ekyo ekya ttivi baakiwera ne bagamba ttivi mulaba bifaananyi ku ttivi yahi shaitaani rajim kati ebyo ebifaananyi bye mulaba ebifaananyi haramu ozasa omutalebani kati byonna bino abantu baabadde batidde nga bagamba ebbanga lya myaka 20 nga tumanyidde obulamu buno obutukonekitinga n'amawanga amalala omusajja omutalebani agenda kubanga obulamu kati addamu abukyuse omuntu oleme kuddamu ssebo okulaba ne ku ttivi bano abasajja jjukira nti balina ekitongole ekimonitoringa balina ekitongole ekipatrolinga bajja kyalo ku kyalo nyumba ku nyumba ne basooka ne babeera nga bakuba cyeka amakaago temuliimu ka ttivi ko okukulidde singa bakasangamu ng'olumanya nti kati gwe giwunye
ngolo manyati jiwunye so naye kati zine nakuze baka malo kubanga bali mu government ya Taliban zeta andiso kuchuse ndoza za basingo bonje nti banje abadde balowoza nti mu Taliban ayinzo okuba omubi ayinzo okuba omuzibu ngabo yali mu myaka gye 90 visit time mu Taliban ayinzo kubanga oboli yawo anaba wanjawulo akifana nanga ninaba kadde bange bembadde ko nabo naye nga bali ku nsonga ye mweno olina agamba nti abataliban oli baleka bali bavubuka nnyo naye kati baleka bakuze so bakuze ne mu birowoozo kirere kati bagenda kutuza nnyo mubiri musajja mukulu omuna yanukula omutalebani takula bwe yali era bwalibeera emirembe n'emirembe amina bwe kibanga ye bwatyo bwakitegeera bwe kino kuba ekyo tekisobola kubanga kikyukana akamu n'akettondo gavumenti eyeggwanga eryattake etandise okubanga ezimba ekikomera ekikomera kino kigenda kubeera bwaguuga nga kiwanvu okitegedde nga kiwanvu bagamba ba gavumenti yattake ekyamazima okuva omwaka 2011 paka gye buli olunaku olwaleero tubadde mu kizibu ekyabantu ababunzibunzi tetwagala kufuna kizibu kirala okuva mu ggwanga lya Afghanistan kati batandise okubanga mukwano gwange bazimba ekikomera akirono kye bazimba njagala otegeere ekifaanananga omusajja Donald Trump naye bwe yagendako mu maaso n'okubanga bwati ateesa bazimba ekikomera bwaguuga wakati wa America ne Mexico gwanga kale liyite Mexico ng'agezaako okwagala okuzibira ekkubo ababunzibunzi abaali bagezaako okuyingira eggwanga erya America kati n'agamba katuzimba ekikomera bwaguuga ekyo government ya Turkey nayo kati esazeewo genda mu maaso n'okubanga ekola nga bagamba nti abantu bangi leero abagezaako okubanga badduka eggwanga erya Afghanistan bajja kumaliriza nga bajja eno mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Buturuuki oyinza okugenda mu maaso n'okubanga weebuuza nti lwaki Turkey yandisuubidde nti abadduka mu Afghanistan bayinza genda mu ggwanga lya Turkey iye abantu buli lwadduka ewantu ng'alaba embeera ebizze ayagala genda awantu awali better kakati omuntu tayinza kuva mu Afghanistan n'olowooza nti agenda kubukalira mu ggwanga lya Iraq tajja kuva mu Afghanistan bwagenda kubukalira mu Turkmenistan abayina genda mawanga gamba nga ettake omuntu ali mu Afghanistan take ajirabanga gubula ba America nga bula ba Bungereza kati agamba kanve wano kangende ettake kubanga obulamu bw'ettake kyekyo okitegedde ontegedde bulungi nti gwe nga bw'obeera wano n'ogamba ntuuka ddi e London ntuuka ddi kale enniyo ku ggwanga lya America oli ali mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Afghanistan yagamba ntuuka ko ddi Istanbul ntuuka ko ddi mu kibuga Ankara kati gavumenti ya Turkey bwetyo no bwetangiridde n'egamba nti etandise okuzimba kilometers 295 ez'ekikomera ekigenda okubanga kibugirizo kakasa nga tebakkiriza omuntu yenna ava mu ggwanga erya Afghanistan asobole okubanga bwatyo ajja mukwano okuyingira eggwanga erimanyiddwa nga erya Buturuuki bwe tudda mu kibuga Kabul abakulembeze baayo kati nga be batalebani batubuulidde nti nabo bakyagezaako okubanga babalembeera bwefaanana era bakyagezaako okubiriza amawanga agatannaba kubanga gaamuka oba agatannaba kuba nti kale bava mu bitebe byabwe osobola oziyita embassies ez'amawanga ag'enjawulo omutalebani abasabye abagambye mubeere bagumu tewali mbeera yonna tewaliwo mbeera nzibu mugenda kubeera bulungi security yammwe eri guaranteed era obutuukidde olunaku olwaleero ng'ekyamazima Afghanistan mu kibuga Kabul embassy ziri ssatu ezikyali enzigule amawanga gali asatu agakyalina embassy nga nzigule nga bo tebannaba kubanga basengula abantu baabwe mu bano mwe muli eggwanga erimanyiddwa nga erya Russia gavumenti ya Russia bw'otuuka mu kibuga Kabul n'ogezaako okukyala ku embassy yaabwe ekyamazima embassy ekyali nzigule bulungi ddala ate era nga terina buzibu bwonna embassy ey'eggwanga erya China nayo gyeri emirimu gitambula kinnawadda kyekimu ne embassy ey'eggwanga erya Pakistan nabo mukwano gwange bakyali baggule bulungi ddala tebalina buzibu bwonna ekyo nakyo njagadde ogende mu maaso n'okubanga okinooti nga gwatugoberera ekyo kinooti ng'obudde buno kubanga nakugambye nti gye bujja mu nnaku nga zizo mu maaso nja kulombojjera otegeere nti gino emisinde omutaliban gye yabadde najo n'atuuka okuwamba mu nnaku 8 zokka ng'omumerika bwe yateebereza ye yalaba nga batalebani bayinza okuwamba eggwanga mu nnaku 9 ye omusajja omutalebani n'amulaga nti mu nnaku 8 tuwamba nakugambye nja kulaga baani ababadde emabega wa bino byonna
kwogereze ganyaki okwabadde wakati wa gwanga ki na gwanga ki bakulembeze ki ne bakulembeze ki abakanyizo linagamba nti aya basawunzikiriza nkiddamu embassy ziri satu zokka mu gwanga lya Afghanistan zootuuka kukati nga nzigule era abakungu baazo gye bali bulungi tebalina buzibu tebalina bakola evacuation yonna embassy eya Russia embassy eya China embassy eya Pakistan kati ezo zonzigule bano kankuweyo buli omwaka ntu kamukamu nga bw'olinda wenakulombojera otegeere baani ababadde emabega wa Taliban ne basobola okuba emmundu mu ngeri y'ekyamagero kati bano abasatu abakyalina embassy enzigule buli omukamu kuweeka akantu kamugwanu ono w'eggwanga erya Pakistan mazoredde okubanga nkulaga nti n'amawanga mangi ag'abazungu nakati gakyatanka nagagamba nti gavumenti ey'eggwanga erya Pakistan ebadde nnyo n'abasajja bano aba Taliban era nti sapooti nnene gavumenti ya Imran Khan akulembera Pakistan gye bawadde aba Taliban okusobola okubanga batuuseko ekyo kye batuuseeko n'ekyo kye bafuuse okubanga kati olwaleero be balamula ekibuga ekimanyiddwa nga Kabul kati oyo Pakistan sooka omuteeke ku bbali ate era ng'ekyo nakyo kitadde ku bbali ne kino njagadde okimanye tulinayo omusajja bamuyita Yakubu Hakan ono y'omu kati ku bakulembeze ab'oku ntiko mu Bataliban taata wa Yakubu musajja bamuyita Hakan yeyatandika Hakan Network ng'agitandikira mu nsi ya Pakistan nakyo nga kibinja kifaanana nga kwegamba nakyo kigenda okulwanyisa Abamerika yakitandikira mu Pakistan bwe babadde bagenda mbikwekweto bino ne bagatta amaanyi Hakan Network ne yegatta n'aba Taliban ne bagamba katukube mmundu so kati Pakistan ngezezaako okulaga akatono ennyo era kukamala ebisigadde lindirira tugende ku musajja w'eggwanga lya China China sagala bwerabiri sabbiiti ziweze kati bbiri emabega sabbiiti bbiri emabega nakulaga nga waliwo delegation ey'abasajja ba Taliban yagenda nesisinkana ababeede b'eggwanga lya China ekyo kyerabidde nkiddamu nakugamba sabbiiti bbiri emabega waliwo delegation y'aba Taliban yagenda netuuka e China Beijing ne boogerezeganya n'abakungu abavumenti ya China era China negenda mu maaso n'okubanga eyogera ebigambo nga bino ffe nga China twagala ggwanga lya Afghanistan eriteredde era bwe kibanga mmwe abanaasobola okuyambako okutereeza eggwanga eryo muyina obuwagizi bwaffe bwonna ffe nga gavumenti y'eggwanga lya China ebyo ebigambo ebitonotono ebyokungulu bye baali basobola okubanga bategeeza abamawulire ebyomunda oyinza obutabimanya nnyo naye era lindirira katugende ku ggwanga erya Russia tugenze okulaba abasajja bano aba Taliban nga batandise emmundu eno eyabaleetera okutandika okuwamba provincial capitals ez'enjawulo nga sabbiiti eri gye twakuba emabega nakikulaga nenkugamba nti Russia ereese amagye ku lusebenju lw'eggwanga erya Afghanistan bazze kwegezaamu ekyo nakikugamba bw'oba ng'ojjukira bulungi nti Russia baleese amagye gasoba 15,000 n'ebyokulwanyisa ne batuuka n'okubyongerako naye nga bazze just for military drills nekugamba nti mu byafaayo nga nkola programs nga zino wampulirako ddi nga nkugamba nti Russia ezze okwegerezaamu okumpi n'eggwanga erya Afghanistan nakikugambako ddi ki ekyaleese Russia sabbiiti eri ng'etandika okwegezeserezaamu okumpi n'eggwanga erya Afghanistan kano bwetaaga okugenda maaso n'okubanga okajjukira Afghanistan yeetooloddwa amawanga omuli Pakistan omuli Tajikistan omuli Iran omuli Turkmenistan n'amalala ago gonna bw'ogenda okugatunuulira naddala ago agaliko sitaani gaaliko amatwale ag'eggwanga erya Soviet Union era Soviet Union bwe yali egenda maaso n'okubanga ekolapusinga ago ge gamu ku matwale ge yagendanga ewanda mpolampola newanda mpolampola yadde okusinga abasinga mwagoberera nnyo Afghanistan naddala bannansi ba Afghanistan ba Mujahidin gye beyakolamu omulimu nga Amerika eri mabega waabwe okusobola okugobaganya Russia oba Soviet Union okwamuka eggwanga eryo kati okuwulira mbu Russia ereese amagye bali mu kwegerezaamu mu Turkmenistan ku lusebenju lwa Afghanistan mu kaseera kennyini ak'olutalo kyekimu kubireka ebibuuzo eby'amaanyi awo kyenvudde ggamba nti time bweneeba etuuse nembeera nga nkulombojjera baani ddala ababadde emabega wa bino byonna ojja kgenda maaso n'okubanga bw'otyo mukwano gwange otegeera ensonga
kale no nga bichagenda maso nokubera webityo abasajja bakulembere gwanga erya America nga bakulembeddwa mu Joe Biden basobodde okubanga bano kulama wanga waluwa muwanga gabadde gavudde nga gatandise okwogerera America ngabo jukira Ashraf Ghani naye mabega kawa baddaga mante America yatulidde mu olukwe America yatulidde mu olukwe n'amawanga mangi ne gatandika okwogera nti naye America mwakoze ensobi yemmwe abaguddewo olujja abasajja abatalebani ne bayingira singa mwasigadde mu Afghanistan naye Joe Biden naye abaanukudde n'abagamba naye bantu mmwe ebyo bye mugenda maso n'okubanga mwogere okujjako nga temutegeera ki kye mwogerako Joe Biden ng'omuntu agamba tumaze banga dene nga tukwatiridde Afghanistan ne tutuuka okutendeka amagye emitwalo 300 basirikale ba Afghanistan tubatendese mbukodyo bw'ekika ekya waggulu tubawadde emmundu ez'amaanyi mubadde mutubanja ki ekirala ate kimwagala tugende maaso n'okubanga tubakolera abagambe tubadde tetusobola kufuula ggwanga erya Afghanistan okuba nti kati fenga abamagye ag'eggwanga erya America nti kati yefuuse ground yakufiiramu basirikale ba America tekisoboka bwe twanga biri ku mutu asobola okuyamba ensi ne tutwalaganye ekibinja ky'abasajja ba Al-Qaeda ne tubalumba ku butaka mu ggwanga erya Afghanistan ne tubafugobeira yuddala ate kati mubadde mutubanja kiso byebyo nno gwe mukwano gwange agenda maaso n'okubanga watugoberera bulungi kankugambe ebigambo bya Joe Biden tukiwunzika ekyo yagambye I stand squarely behind my decision nkiririza mu kusalawo kwe nasalawo after 20 years I've learned the hard way that there was never a good time to withdraw those forces oluvole banga lya myaka 20 njize embeera enzibu yonna eraga lwaki ddala tewaliwo kaseera kalungi kakujja amagye gaffe ag'eggwanga erya America munda mu Afghanistan but naye bwe tubanga mu Afghanistan libadde eggwanga nga abasirikale baffe ab'eggwanga lya America nga lifuuse ekifo abasirikale baffe gye bafiira ate kiba tekikyakola magezi okubanga amagye gaffe gakyaliyeeyo Joe Biden yagamba nti wabula Afghanistan tukyalina omukisa mu abamawanga agalina amagye era agalina waka nabwe musobola okugendayo ne mukola bye tubadde tukola Afghanistan netereera ngawe mwandyagadde okulaba nga bwetyo mukwano gwange nno etereera embeera bwetyo mukwano gwange okuvaako mu ggwanga erya Afghanistan bwe nsobola okubanga ngikutottolera mpolampola bikyali bingi naye nsaba onzikirize nkuwumuzeemu katono nnyo ate tudde n'ekitundu ku Afghanistan obaoliawo ekyokubiri bannaffe abasibyangu diary supplies baguddewo diaries empya mu bitundu eby'enjawulo mu Kampala, Wakiso ne Mukono Mukono mugende okuliraana oluguudo olukutuusa katale ab'e Najjeera mugende katale ka Najjeera tu Nasuti mu tawuni wetuli Kasangati diary erya wampewo ku kisaawe Bulowa mugende okuliraana Nabukalu police station.